Ugandan lifestyle, amanya nze singa bamulishira. Na sifu sali oyo. Mwatu simayi lwacho basinga nyiriza gwe. Yecho chitu cha. Si chitegera bulungi. President yanyirira simu. Gati kamera zamwe. Asoka na ntekero nda gati ndi mudugavu muko ero na Yerusalemu. Chiwali wawe chiita wawe. Ndiramo na sifu na yabi manyi ndiramo. Ene wewe balokubera ku kamera. Era na balabi baffe. Mbeba zanyo. Basa abu sikuwa ibinga. Nchitufu. Mwino kwebe rila muno kushayari ngembozi zineze nyuma. Bale meku udisi wabandu wa ku internet. Bali yone baba feeding amu information yembe. Entari ntofu. Wetuli wanukuluwa mweba na Uganda bonabali yebweru. Monsonga zona. Kati ya kula hata ya galo kufuna. Bobo inobu zibwa wene tagira dala. Toja wange kunyumia mbozi. Budo busagate tubulina. Wetu kile wafe kunsonga. Mwalabu wa kufuki daka ili gombe. Jangu direct WhatsApp 075-798-6069. Eyo enamba ya feyo ka. Obuyambi bwa febwa bwerere. Nchidamu. Obuyambi bwa febwa bwerere. Simanyibu enkugamba anote obuyambi bwa febwa bwerere atene nkusaba sendu. Mbake chichamu. Obuyambi bwa febwa bwerere. Obuyambi. Ayakalo kuyambi bwa. Bwerere. Ainache yetaga. Oba tukununulide miaka kumi nga jovanjo muwarabu. Tuwagala wekula kula nyengo mtu ya genda wa. Tetuwagala kuwa dechi kumi. Uchitagela. Chofula anti abantu tuina banjo tuweza message na utatufuna. Namba ya fejiwe next of kini watu kubile. Kampani ya kutu waleweru ya gano kuyamba. Olieyo ya gala kuda. Mumberazo na. Namba ya fe 075-798. Tutukirire tubulire kampani ya kutwala buzibu woli na boss wo yagala tumunyonyogere tutya tali bino byakuba anti Kaluvini na kwegomba dda sina budde bwebyo usigire system ya ferio rede set gwebujira buto inabuzibu chiyo yagala milimu kuchusa kuvambwa kadama bwase kadama kudamu bilala usitegera aunga tukwatagana tuli mmulembe kukola business budde bwebozite tulina okay kale echo chitegere kise katika kati Chijia chitianti habana habamu baita kumediko. Matiba ina mbuto. Ateba geno tuka kubie yobamu biyumba. Ngaba zirina. Tulinobu zibu muganda wangi. Obwaba na Uganda obute umu zako. Ogenda bweru na yole meduo kwe kakanya moti mango mwonto. Kuba abubo naba na Uganda wibatu wale bweru. Teni kwe basiba kulujegiri mwana tu. Chiba chilo wozo chokuveka. Nobi tunulamu, nobi balamu. Nge bweru we wakola. No salawo no tukirira company kutwale bweru. Na yenawo ino contributinga ku process kutwale bweru. Oino kufayo kwekuma kubata batwala mulwadde. Na yoze ku company kutwale bweru buli kimucho ne chikoze no ku avoidinga sexual nako olumunga wa mukole banga lyonna ne chikulema. Abawala bobola ba abafunire mbuto oba abafuna mbuto nga bagende bweru. Aba abatu sebweru ne batkeberebwa nga bayine mbuto bava wanu nga tubabuliride obuma tebumanyikebera bayina mbuto na batayina abawala babakebera mirundi ajisuka mweji ne bamukebera lwaje ku company ne bamukebera lwagenda kufuna passport ne bamukeberwa ku visa medical ne bamukebera ku final medical oshegera ngatebalidaba na yoro mugama ndi ogenda bweru mizimu jechi kana muzimu gwobwenzije gumulinyira Guba kwa wenzi watu waba na umuami wei. Daba yoo, mzimu kwa wenzi jegumuli njira. Kugambi omuntu gende wei. Bamu kebele mirundi jisuka mugumu. Bamu kebele luwaze kukampani. Nibamu kebele luwagendo kufuna passport. Nibamu kebele. Bakebele chimuru kutu. Hii, nibamu kebele nejiba hita puli departure medical. Nibamu kebele, ezozo nakola medical, ne visa medical. Teri muntu kweba teka kusystemu, kufuna boss. Nga ino rubuto. Aba ino kubera medical fit. Ushitegera. Na yo muntu olumugamba nti ogenda bweru. Echo bwenzi ne chimwambala. Atuwa bamufumu. Ne chimwambala. Ne chimwambala. Atendo kankubulire. Ola abasingo kufuna mbuto. Munange no sibe bafumbo. Abasingo kufuna mbuto bano bana bambadde mva wa olumugati agenda bweru. Nalyo kabange mbwensu mulule kumuguwa. Aba agenda kula. Ushitegera. Bale mere guwa kwe umoza ako. Na ye nawe mazimochi manyo genda bweru. Ruachi wega danga.
asibula. Lwaki osibula omuntu okola ni protected sex? Osegera bulungi. Agavubuka gali eyo gamala okulya emirondo kajumbali biki byonna mukisibula muntu. Tegakozeseza bantu losi wewe. Abakikola kigenderedde omuntu. Kubanga tyoli naye abalamu omuntu wange agenda bweru myaka emeka? Ebiri. Nina n'omuwala gwe nali gwe nainteractinga mu naye nenyumyana. Ne muganda ikati kyekya kozi. Omulenzi yali yankwana dda naye munnange nga bw'omayimbadde ngenda kuva mu ggwanga. Olwo ne njagala musiibuleko. Oba abayagala muleka mukasala kkubo. Labayo omulenzi ono buli lwamanya nti omuntu agenda bweru ate sigenda kuddamu kulaba. Olwo ne yeefuumula nga kiprotiki Japan. Emisinde jonna ko akola buli kimu kyonna akola kifiiriza akola n'ebyeyandiko z'enkya kubanga kimanyi togenda kukola ki alagako osobola okugenda osindika akasente ate kikusigalemu nti yasinga okitegera so omwana w'abendi naye yabadde agenda okukyusa obulamu bwe n'agenda ebweru n'aba ng'ali lubuto kati ensobi ogiteeka kuba n'abaana abawala ensobi y'okutuuka ebweru ku kyeyo nga muli mbuto ngiteekera ddala ku mmwe kubanga teriiyo kampani gwetwala bweru ng'ali lubuto ekisooka teriiyo kampani gwesiibula na lubuto genda bweru gwe mwennyini ojja ku kampani n'okola mediko ng'oli mulamu ne bakozesa medika y'okufuna ng'ogenda ofuna passport bakakasa gwe bateekamu esente mulamu ng'oli mulamu bulungi ne bakozesa pre-departure medical ng'oli mulamu visa medical oli mulamu ne mukolayo ne ka medika awo nga musiibula ng'oli mulamu medical kumpi mmeka naye era ku bwenzi bwo babateeka ne mu accommodation z'amakampani ne mutoloka ne mufuluma amakampani mubuuka ebikomerera mukole obwenzi mufune embuto asibula osibula bakazi mmwe mwewummuzeeko ebiseera ebisinga mwewummuzangako babanga nswa oli aveeri mu kyalo ne bamuleeta wano e Kampala ogenda okula nti abasajja ba bodaboda basiteegi yonna yonna kampani weri bonna bonna bamulabye obwenzi mu buwummuzeeko abaana abo bagamba nti bali ebweru balina embuto gwe babuuze wazijjawa kizibu nnyo omukazi eyava mu bufumbo n'ebbaawo kuba nti agenze ebweru n'olubuto kuba oluusi basooka na kukikkaanyaako abalala babeera mu families naye bano bawala banvudde waka navaako bweru olwo mbadde nzirayo mulundi mulala mbadde nkola birala mbadde nkola mu katale mbadde nkola bino sirina musajja wange abo be basinze okufuna embuto ezo kitegeeza eri medico tisobalalaba lubuto lwakagwamu ojo byonna babimalanga balamu bulungi okitegeera ate n'amakampani amala okubatwala ebweru okubabonereza olyalo olaba nga mweruli naye omuntu omutaddemu passipooti omutaddemu ssente boosi waataddemu visa na buli kimu kyonna ogamba otya ndi omuntu ate mulwadde afunye olubuto ne bagaa katubaleke mugende nazo mukitegeeza abamu babategeera nti gundi ali lubuto naye tezijja kufa naye ate omwana yabagenda otuuka kampani zitegeerera ddala nti abantu bano bali mbuto naye olw'okuba olw'obusungu obungi nti ebiwala bino tebyewummuzaako n'agamba nti owaayi kankuleka ogenda ofaafaagane nalwo mu ddungu so omuntu bw'oba oyagala okugenda ebweru beera kamu osazeewo byonna obireke okimanyi bino by'okola bisobola okukuleetera obuzibu lwaki obikola obupiira gye buli muli bantu bakulu teri atwalibwa bweru nga mwana muto ati kristi bwe kaba kaabise n'otegeera nti akapiira kayabise alist omumira obuweke gye buli bwafuta sekisi tuli mulembe nga toyinza kufuna by'oteeyagalidde genda mu ddwaliro weebuuzeeko mulekeraawo okubeera gafula okujawoloseero abantu abo banyiiza nnyo okoze mediko zonna bakubuuliridde buli kimu ogenda otya ebweru n'olubuto naye lwakuba nange ate enkwatibwamu bambi ne bakyala bafe ekisa asiibula omulenzi ono omulenzi ono mu butuufu tagenda kuddamu mulaba kubanga olaba abantu abo embuto bazifuna ku ssaawa esembayo kyovula nti amakampani olwaleero bweba enaatwala omuntu ebweru esooka n'emukalantinga mu kampani omwezi mulamba kwewala ebyo naye ate ne makampani mwennyini mafenzi bapolokayo era nafuna kati ate waabanga avudde embaale nga kampani eri Kampala aba agenda toloka alagibwa ani nkubuulira omuwala mumujja gye mumujja yonna ne mumuleeta ku kampani amala kugenda aba booda ne babateerako emboozi nyo yasooka ku eri booda namba gundi amaliririza wange babanga abajja okugaba amagulu mu Kampala wange kati omwana oyo atuuse eri ali lubuto aba agenda kukola atya okudda omwana bw'atuuka ebweru ng'ali lubuto embasa yaffe involvinga
Bawala banji betuwaza mu COVID. Listi tuwaji furumi. Angerika bawala nkaga moba meka. Abali ne mbuto. Bonna tuwebaza katonda bako mao. Atena abo abafu nile mbuto. Mu Saudi Arabia. Na vera tuwateka wa amanyi bako mao. Na abana babwe. Baba tebagenda babo nereza. Atikati boba wafuna olubuto. Nga wafuna olubuto wagenda na ruo. Of course, go back to Ale where Montomokuru. A limited of Remezo, Muzako, no commanding end up call a Yokuega Danga can be taken connat. Cadibo Soli, Akasemi, Akasa Sura, Avagenda call at Juno 1 o'clock. Nothing at your lover. O Montoya were medical and fit, Kuboro, medical and fit. Company, you know, call a replacement. A Chachena Gambie, the company Okumus in the Kanga, Mulabi Makasera, Kasemi, or Mondona, little Buto. At least the Bamus in the Carbon. I Kugamba, Kwabino Fetubidondola. Njakua story and Masao, Omuala, Kampan Guyajisa Morubuto Rampaka. Atusa Kasera ina ticketi, aina visa, atambulanja, Nibamuzula Morubuto nga Ranaku Biri. Sitore endaga. Omuala Bamu Kwata, Nibamutuala Mudwali, Nibamujisa Morubuto Rampaka. Yeah, they are gonna be away. Yagamba yali ayagala baby we. Ochegera bulungi. So embere eyo waliwo ne bebatwalo lwempaka ne babajjamu embuto. Eyo story tugenda jikola wiki. Kati waba nga wanene Uganda basolo mujjamu olubuto. Watuke eri na otegera nti mweru lijote basalo mujjamu. Amateeka ge Saudi gaukana kona gawa no mwana tu. Ebazijjamu. Ngo jjamu lwani. Waliwo gana magezi maganda nywa majani manji. Anyolo omwana ono mu magezi maganda bagajjamu. Nejukira ali wa boss wo muwarabu tali magezi maganda omuwarabu atya nyo kulisikinga kubanga ainakoze samalwaliro ga government oshitegera ne banja abanywe dama ya majani ba mama chiyumba bo bazijjamu ne bana abavubuka bamanyanti na omuntu agenda kucheyo ne yefunugura nabo bagambe ko wacho menya abawarabu banyiza nyo bavubuka abo omuntu no manyanti munna agenda kunonya future go wasiranira wano Uganda. Omuntu yenna bw'obolemereddwa okumubeeza e Uganda n'asalawo okugenda ebweru. Lwaki naawe teweewaayo n'okontributinga ku kirooto kye? Agenda yiiyo olwo omuntu mukazi yenna musajja munnange omukazi yenna era bw'atandika okugamba njagala genda bweru oba omulemereddwa. Ate oba okyamusobola bw'oba omusobola yandigenze bweru abaffe bali bweru. Simani? Omukazi yenna bw'akugati kagende. Soko terezemu. Gamba owange so saba. Ati ze nkubulira. Omusajja yenna asobola omukazi ate bweru ayagala yoki. Omukazi kasita kugandi njagala kugenda bweru. Weeyisanga engalo maaso n'ogaa Katonda wange wankuba bbalaza. Kino kye wanteekako sitegera. Nennemererwa n'omukazi mu nseeno. Nennemererwa n'okubeezaawo omukazi mu nseeno. Oli akasende kaba kanjiko okusinzakeera. Ani nkubuulira mu nsi yonna mu buwangwa ne Bayibuli zonna omusajja yatambula amawanga. Omukazi baasigalanga wakakuza baana. Nandikate kikumi omusajja nti ensi eyo gy'agenda omukazi agenda beera safe. Ani nkubuulira wadde ng'agenda beera safe. Naye abasajja bano. Omukazi kasakera na kugamba nti tata wabana njagala kugenda bwe. Tulina na musajja bwamu. Odagane bali ne wekwata ko. Yatenga nabo rusi batu contributing anate kamune kasedo mukchara wasomu. Ati kali nkubulira oyo yabategedde. No mukazi ona amazo kunfungula. Ndisiri na musajja bwamu kuba mulemereddwa. Ate no bobo mukazi wa musobola lwachi yandigenze bwero kukola. Badda wano nino musajja gwe nali ngendo kube mpi. Mukazi wange ali bweru ali eyo ayagala nti bamuyise nga muzungu mukazi w'okubeera ebweru. Namugamba mukazi w'obwoba ali omusobola nnyo lwaki yagenda ebweru. Muleke kutwepankirako bantu mu. Nsonga ezimu zikuletera okubonga. Njagala obeere mukakamu nnyo ku nsonga zonna ne wabaawo obuzibu. Si kujja wano n'ondaganga bwe yali mukazi w'okugenda ebweru. Waliridda wa? Waliwo gwe nalabye omukwano gwe gwalemeseza ekiyumba. N'okitegeera. Kati so, deka. Abasajja bano mwenna nga mukazi w'akugenda nti agenda bweru. Soko manye nti omukazi oyo akufungudde okulaga nti oli mukazi. Basajja be bava waka. Ekyokubiri bw'oba okitegedde lwana nnyo contributing ku kirooto kye kuba kibayamba mwenna. Simanyi lwaki weefunuggula okumulaga nti gwe musajja asinga. Atuuke ebweru ng'ali lubuto. Nga sente zaakulema okukola. Nga sente zaakulema okukola. Lwaki weefunuggula nnyo ku ssaawa esembayo? Kati alina kwekontroli. Olemeddwa n'okwekuuma muli baana bana mukazi w'agenda ebweru bamusangemu n'olubuto naye nga wandibadde ogumiikiriza omwezi ogumu guti.
Ustegele. So, basajia mwe mwedeko. Mm. Tima nyichiruoga, tuto yenza kola binturu na kuru mumu ndu vyana jukirira kuru verira. Nobo ino kubanga wabikola dama. Oh, iyo, ino kubanga wabikola dama vegana. Yo mtu waze kusibula kukarumu no kula vulijimucho nane vyo wani kwa somu wako. Kwe kama toba ganye, sibula. Na ye, babeba igendeleza. Mubeleba igendeleza. Mwasa protectors omobu weke. Yes. Mm. Omutu wagenda mweru kukola. Omuono ne the future against kwa zo rubuto tulite wa mtu omu. E, katulele guno omukisa. Tuliseo kuku budagala wa sobolo kuzisa. Walua bupili purani. Walua buivu. Walua bupostino. Na yoli mkugu. Bobocha amenyo ulala. Katukomeo. Bobocha amenyo ulala. Oli mkugu. Ah, sili mkugu. Kare sili. Zemanyimu mayajo buweke jebu. Kare sili. Sisa kumumenya mama. Ah, sili mkugu. Kare mbagala nyo. Nebo bobo gende weru bambi. Kusabu, vere mwegendeleza. Teni yo company, ekugamba bye-bye, ne kuwela kono urubuto. Mm. E mbuto hizo mwaba zifuna. Na yoli mu process ya kugenda buwelo. Echi kutankuze mbuto chichi. Mm. Na mwagasaji agasibula abantu bano. Mubere na amagezi, n'obuvunaanyizibwa anti omuntu agenda buwelo. Echi kuze sebi urubere la chi. Okwefu nugulo kola biyari kujukirira koroza na abijukira. Bebe gambo bya magezi nyo. Zebe biba tebiswa kumvamu na yate ya babi manyi kubanga ye president wamu msibe bulungi.